Sifinga bulijonga tugamba tuli ku signature premium bajise comedy show. Webanga comedy Unchained, comedy Unchained. Comedy Unchained. Comedy ngejidwa mu njegere. Bakajitora mu njegere. Tuna data plus bitezo kwa Apex Sifinga tugamba anti tugenda banga tumwe ngina mukasira kana banga tugenda maso ndo kubanga tunyonyola engeri ja chikuba mu. Ngoku kemisi. Ngamo byogera ku speed. We ntyo munna. Kozinga. Omfyu nkozinga. Pola pola. Omusoka kuba anti baba jampola pola. La olumu kamisinde ndi muluka misinde omunyakole nagambata jenda mpano iruka munonga jenda para no iruka munonga amanya gafo mulunji amasina gange ni jaja Bruce ko kani mumanya naza ambarada ndi aha signature ko kani mumanya tinzo kunyakole ngaluzibu mugenda kunjigiriza Daniel Bruce mudagala kuika rimiru nyakole olondo ngato jalo tengalo angalugumu atase manyo mtu ayinzo kunjigiriza olulimi olwo ani omuntu yenango yagala ayigo olulimi eyokolotya bino wamanga mufunire kantu ka kapetiseki nzera nakinga baba pastor ba pastor bonna bayino okumanya nti okuleta endiga mu church gofuna abawana nga boteka be bayibulire enjiri abala bambalenga bwe bayino okwambala nga balagako oja kulaba ngendiga ajja achukire yo afterwards ndiye kubuja nacho ko mutima nenga ya zero abilala Jaja Bruce twagala kwengira kutegira a business eno jimaze mbanga chi a business eno jirudde mu myaka 10 kati sitani 10 it is 10 years buzibu chi wajisanze obuzibu bungi ekisoka ba promoter abayayi mwemanyi ekyo kubiri abakopi mwemanyi ekyo kusatu Chokusatu chimanyi Ongambe gogobi manyi kanyange mbiuliriza Mbiera bidde Ba promoter tanikeke ni ba promoter Ba promoter bayayi Yogera ku ba promoter Ba promoter moto twala ne moto atusasura nga tuteseza sente dano ewa wano yamazeyo bambi wasignature promoter we bali nyu wamazeyo nemwe ba promoter abatwala ba comedian ni mtu ala bayimbi ne mtaba sasura See you when you see me he will get to know me tudeko usependako abakoppa abakoppa bo babanga obuli kintu kirungi kikoppa soka tetwabimanyira ne kamiliyoni alina amukoppa ne bebe kulu alina amukoppa ne jaja Bruce alina amukoppa maria ti abakoppa isiyo isantu ako kata deke sira isoke bakoppe Tuliko tubayamba abajira mwabaletera abakoppa akoppa bwajana nakusaba layisi ng'otwala oyo oligino wakusaba sente tebwagala muwa sente olubanga mugamba baggwamu tebalina sente nga temuntu wa sente That is another problem of your capacity diode into the equilibrium equation of the metaphor sisgun pulo tuliko Apex TV atagenda mbasi atinda